mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Faith wachaiti chaiti YouTube channel ya Faith chemba saba mugende maso no jegatako chigenda kuba kirungi nyo ne kirala likinga video katona ku lwalero njagadde mbalage ku ddagala lino eddagala eriyo kweyambulula wamu n'eryemikisa njagadde nditeeke mu ka video kamu nga musobola okulaba eryambulula wamu n'eryemikisa kyenjaga donna ku lwairo nkibakolere kuba ekinkozeseza ekintu kino munsaba nnyo nnyo eddagala nga mwagala eddagala eryambulula wamu nga mwagala n'eddagala eryemikisa nga mwagala obbawe ddi baweereza ku WhatsApp kati njagadde nkole ka video nga kali wamu nga mbalaga eddagala ery'okweyambulula wamu mbalage n'eddagala eryo eryemikisa kuba tugambe mbalaga ekyogo eky'okweyambulula n'ekyogo eky'emikisa kyenjagala omanye kimanye nti omuntu yenna ateekeddwa okunaaba ku ddagala eddagala lino teriba na buzibu bwonna bwonna middo Katonda yagitonda kimanye nti yagitonda nga tulina okugyeyambisa mu nsonga yonna kati n'olwekyo oteekeddwa mu mwaka okufunamu olunaku omanye ti olunaku luno olwaleero kanaabe ku ddagala eddagala erigenda okunnyamba okweggyako ebisirani okuggyako obutaweebwa okweggyako olutwe kwegamba okweggyako ebyo ebitali birungi osaanye obeere ng'olinaaba kate n'oluvannyuma onaabe ne ku ddagala eryo ery'emikisa onaabe ku ddagala eryo ery'emikisa kwegamba emikisa gyo gibeere mitangaavu gy'olaga kijja kuba kirungi nnyo kati okutandika tutandike n'eddagala lino ery'okweyambulula limba nsooka nalyo ndibabuulire nkubuulire nenge gy'olina oddinaabamu okusookera ddala nkusaba ofune ke bayita akambula wamala okufuna akambula funa amazzi ga mukoka bw'ofuna amazzi ga mukoka funa omunnyo soloti omunnyo ogwo olina okufuna omunnyo oguli nakyo olina okufuna omunnyo oguli nakyo soloti gw'oteekeddwa okufuna ofune ne ke bayita akazunza njuki kye nkusaba bw'omala okufuna eddagala eryo bulungi nnyo njagala oteeka amazzi mu bbaafu omala okuteekateekamu amazzi nga masaamusaamu nga si mangi ofune akambulo kateekemu oyiwemukko ne ku mazzi ga mukoka amazzi galina toyiwamu mangi teekamu matinti nitugeze osobola okuteekamu ekitundu ky'ekikopo oba ekikopo n'ofuna n'omunnyo omunnyo gubeere mutinitini gw'oba oteeka toteekamu munnyo mungi osobola okuteekamu akatundu k'akajiiko ekikulu kya byonna otaddemu ku munnyo kyekibeera ekikulu toteekamu mungi kuba guno omunnyo gwokya gujja kuba bula feesi oba olususu nga bw'omanyi susu zammwe abakyala mulimu abakyala balina ensusu ennafu kati n'olwekyo omunnyo oteekamu mutini kijja kuba kirungi nnyo oteekemu n'akazunzanjuki nga kawerako kati omala obbiteekamu biyengere bulungi mu bbaafu obiyenge omala obbiyenga bulungi nkusaba ofune w'onaabira eddagala lino erisooka ery'okweyambulula eddagala lino oteekeddwa ddinaaba budde bwa kawungeezi tugeze essaawaawo nga 2, 3, 4, 5 bwe zityo ez'ekiro olina ddinaabira bweru kitegedde bulungi nnyo linaabira ewantu nga togenda kubeera ng'oddaddawo oba ng'ogendayo tolinaabira mu kinaabiro tolinaabira mu kinaabiro kya mu nnyumba tolinaabira mu kinaabiro ky'ebweru linaabire ebweru okitegedde bulungi ndowooza si kirungi ddinaabira mu nnyumba naddala lino ery'okweyambulula kati bw'obeera otandise oddinaaba bulungi nnyo bw'obeera onaaba oteekeddwa okulamiriza ng'onaaba ogamba bw'oti gano mazzi ga mukoka njagala gankokooleko ebyo byonna ebitali birungi osobola okugenda ng'obimenya n'ogamba nti njagala gankokooleko obutaweebwa njagala gankokooleko omudibo njagala gankokooleko olutwe njagala gankokooleko ebisiraani njagala gankokooleko ebyo byonna ebitali birungi kazunzanju kyabizunze ng'abizza gye byava birinzirira ng'omunnyo gukomyewo n'oddamu n'oyogera n'ekira n'ogamba nti kano kambula njagala kanyambululeko buli kimu kye nnina ekitali kirungi kanyambululeko omudibo kanyambululeko obutaweebwa kanyambululeko olutwe egamba genda ng'obimenya ogambe nti kanyambululeko ebyo byonna ebitali birungi kazunzanju kyabizunze ng'abizza gye byava birinzirira ng'omunnyo guno gukomyewo guba tegusobola kudda olw'ensonga nti obeere oguyiye mazzi nga kumaze okuggwaawo kyekyo eryo eryambulula lyeryo
olina okunaaba nga olaamiriza kijja kuba kirungi nnyo kati bw'omala okunaaba eddagala eryo ery'okweyambulula. Tugeze olinaaba essaawa 4 ez'ekiro oba 2 ez'ekiro nkusaba ebbaafu eyo gy'okozesezza togiyingiza mu nnyumba girekeeyo gy'onaabidde oba funa w'ogiwanika naye nga togizzaayo mu nnyumba. Kati bw'obeera omaze okunaaba eddagala lino ery'okweyambulula kye nkusaba weebake. Kati ku makyanga obudde bukya, ssaawa nga 12 oba 11:15 zuukuka njagala oyenge eddagala ery'emikisa. Okitegeera? Funa ebbaafu endala erigireke gyewanaabiddemu ekiro nga tonnaba kwebaka. Kati obudde bwe bukya funa ebbaafu endala eno, funa ebbaafu endala. Osobola okufuna ebbaafu empya oba enkadde ebaddeho gye mukozesa naye tolina kunaabira mu bbaafu emu. Buzo kitegedde gy'onaabiddemu eddagala ly'okweyambulula eyo gyesonyiwe gireke. Kati funa ebbaafu endala onaabiremu eddagala ly'emikisa ku makya obudde nga bukya 12 oba 11:15. Kati eddagala ly'emikisa ly'ogenda okunaaba lye lino. Njagala oliwulirize bulungi, njagala ofune ebbaafu ogiteekaawo. Tutandike n'olweza. Funa olweza oluteeke mu bbaafu, ofune kayaayaana. Kayaayaana naye muteeke mu bbaafu. Ofune olusiiti, n'olusiiti luteeke mu bbaafu. Ofune muweebwa, ne muweebwa naye muteeke mu bbaafu. Ofune akasekera, akasekera kataliiko maggwa. Okitegedde bulungi nnyo, akasekera kataliiko maggwa nako kateeke mu bbaafu. Ofune namirembe, naddala namirembe omukazi naye omuteeke mu bbaafu. Ofune omukaabira, ofune omukaabira, omukaabira nagwo guteeke mu bbaafu. Ofune mukasa naye omuteeke mu bbaafu. Ofune akabba mutima, kabba mutima oteekeddwa okukafuna, naddala gwe omufumbo kateeke mu bbaafu. Ofune ebbombo, n'ebbombo oliteeke mu bbaafu. Ofune kutukumu oba akabbo k'abakyala nako kateeke mu bbaafu. Ofune emikisa esangwa naye omuteeke mu bbaafu. Ofune n'amata, miriki, amata nago nkusaba oyiwemukko mu bbaafu. Amata ago osobola okufuna ekitundu ky'ekikopo, aha, iwamu ekitundu ky'ekikopo mu bbaafu omwo. Ofune maviga amukulu naye omuteekemu. Ofune akafugankande, akafugankande nako kateekemu. Ofune oluyito, oluyito luno mu abasinga mu luyita nnamuli. Lwenjagala oba ofune oluyito olunene. Kati wano tuba tulina dduyita nnamuli. Ofune nnamuli, wano mukulu n'aba lufuuka nnamuli. Funa nnamuli naye omuteekemu. Ofune omuzanganda, omuzanganda naye omuteekemu. Eddagala ery'emikisa lyeryo. Kati bw'omala okuteekamu eddagala eryo nga bwe ndi kugambye lyonna, nkusaba oyiwemu amazzi mu bbaafu. Amazzi amasaamusaamu, toyiwamu mazzi mangi. Omala okuyiwamu amazzi ago, tandika okuyenga eddagala eryo, liyenge liyenge bulungi nnyo. Bw'omala oddiyenga, nkusaba ofune w'onaabira eddagala lino. Linaabira ebweru, tolinaabira wali wanaabidde liri. Nedda, tonaabira wali wennyini wanaabidde liri ery'ekiro. Funa ewantu ewalala ebbali, otandika okweyiira, otandika okunaaba. Naaba eddagala lino, fuba okulaba ng'eddagala lino olifuna nga liwera. Nga bwe ndyogedde, kigenda kuba kikuyamba gwe wenna ng'obadde oyagala emikisa gyo gibeere emitangaavu mu maaso. Osaanidde onaabe ku ddagala nga lino ery'emikisa. Ekyo nkikubuulira. Singa obeera olifunye wamu lyonna nga bwe liri, beera ng'oliyenga bulungi. Nkusaba otandika okunaaba, naabira bweru bulungi nnyo ng'onaaba w'olaamiriza. Okugeza, osobola okutandika okulaamiriza n'ogamba nti, ono nnamirembe, njagala mbeere n'emirembe ku mirimo gyange, njagala mbeere n'emirembe mu maka gange. Bw'otyo osobola n'okugamba era n'ogamba nti, kano kasekera, njagala buli muntu yenna omulungi abeere nga nsekera, njagala omwami wange abeere nga nsekera, njagala bboosi wange abeere nga nsekera, njagala mukama wange abeere nga nsekera, njagala abantu bonna abalungi babeere nga bansekera. Okitegedde? Kano akasekera kalungi nnyo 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 akasekera ako, tekateekeddwa kubula mu ddagala eryo kuba kalungi nnyo, kakola nnyo ku nsonga ezo, ku mulimu nga tebakwagala, nga toyagalibwa, kalungi nnyo baabajja tandika okwagala. Ekyo nkikubuulira. Osobola n'okugamba nti kano kayaayaana, njagala omwami wange abeere nga njayaanira, njagala bba wange abeere nga njayaanira. Bw'otyo bw'otyo okugamba beera ng'olaamiriza, olaamiriza ng'eno bw'onaaba nga weeyiira, kigenda kuba kirungi nnyo.
Katenga bwe tugenda mu nnaku enkulu osobola okugamba nti ndi mu kyalo, kangambe jjajja wange, kangambe senga wange, kangambe mami wange, kangambe omuntu yenna anoonyeze ku ddagala eno gye ndi mu kyalo, nve mu kyalo nga nnaabye ku ddagala. Kigenda kuba kirungi nnyo, okitegeera kwegamba ggwe wenna agenda mu kyalo ku nnaku enkulu, fuba okulaba ng'ovaayo onaabye ku ddagala nga lino. Ekyo nkikubuulya, tandika n'omwaka ng'onaabye ku ddagala eryo erikuggyako ebisiraani, erikuggyako ebintu ebitali birungi, ate onaabe n'eku eryo ery'emikisa. Kwegamba kijja kuba kirungi, emikisa gyo gijja kuba mitangaavu, eyo yonna gy'olaga. Ekyo nkikubuulira. Bwe kityo bwe kiri, kambayo WhatsApp namba yange osobola okumbuuza ky'otategedde ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 77 87 4 01. Yeeyo WhatsApp namba yange, nja kuba nkuddamu bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri, mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video, mbeere bulungi, mweraba.